Gasimbagane Ne Bannamawulire wano ku Radio Simba Pira Kibazo mu studios gikwanjulira osibyeyo otya ampuliriza yakoze olwaleero weebale kana bibyoyogera tubiwulira muzindaalo atuse ku mulimu weebale wonna wosinzira otuwuliriza twebaza okubeera ng'okola bwotyo simanyi oba baatandise okukola ekiro okujjako mikwano gyaffe banywanyi aba boda be baaga nti yo kafyu tejja kkoma nina nekyesaategedde nawulidde gye n'okatumba wamala ayogera ngaga nti kafyu bagiliftinze for the week of the return to school ngeyalinga agamba nti after school reporting kafyu ekomawo sakitegedde bulungi nina John Kakande nina Haruna Kanabi nina Charles Bomshana Mwanga Kivumbi ali mukulu kitegeeza nti ekomawo for another week kubanga omukulu oli jjajja yagamba nti 2 weeks later ababala si bayingira ababala bayingira ne kafyunga eki bakujjako for boda nende magana nti munaye mabala gakwagana ne boda uno member uno ntibo tokudde boda ne balo ozi koto mbadde ngambye na Romusha nayika nene Yohana ebi na yabitegera Charles Buza Yohana rero bamukwatidde mu jama abadaawo abatuuliriza abagalwa okusinganya ab'emyoyo emirungi Katonda w'amaanyi ate wakisa tumusiimanga nnyo olw'ekisa kye John Buza abantu bannaffe mwe natuliza enkya leero mbalamusiza nembebaza kuba nti mutuwabudde ate ne mutwesiga ne bannaffe abasimba nabo mbebaza kutukkiriza okutuwa omukisa guno okujja wano buli bamukaaga abafiiriddwa basaasidde nnyo manyi gye muli n'abaana abalwadde n'abo abazizaayo abaana ne bafuna ebizibu nabyeyo oli yasoose n'akuŋŋanya school fees ate mu nnaku bbiri n'agana essomero livuddewo nesikigalubiki omanyi tubisekeramu naye biri very painful nayiseewo bagiyita criminal East High wano ewaffe Ntinda nempitawo nga abazadde because mwe nagira ba story nalowooza nti lwali lwa social media nenkikola deliberate nengamba kampitewo ngabe nga abazadde bali stranded nga abazadde baleese abaana batuuse ku ssomero nga yasasudde kati nga atunula nga bamugamba nti bagenda zibaddiza kolo lwenayitawo baali babagamba bagenda zibaddiza meyanga nakawanga atadeko force eyo nti musasule kakati nalaba oli agamba nti bagenda zibaddiza naye nga gwe nayitirawo nga bagenda zibaddiza nti si mukweko muzitwale actually omu baali babagambye gwe nasanga ku luguudo ng'agamba nti babagambye atwale omwana ku Mariam High oba essomero eddala baliyita Lowell oyo neza mulaba ku lw'e Masaka nti bw'ona omutwala n'akapapula kano school fees ze wasasudde zijja kuba considered nti yabatunda zijja kuba considered nti kati gwoleese yasasudde wanga togeze mu ssomero lyakuwadde okafiiramu yakola munga abataxi abasabaze obatunda n'agamba nti ngenda Kayunga oyita bugoloobi kofi akomando mukalagi bw'otuuka wali ku bagiyitanga ni Silver Spring ne bagamba nti tulinayo trip tugenda Kayunga mwe muve mu mugende mweri kana bibuuza abantu njagala kulamusa kubatuwuliriza yonna gye muli era nange negatta ku bazadde abasobodde okubeera nti balwanye mu ngeri yaabwe ne bazzaayo era sebo twagala baana ffe tetulina mutawaana ate mwe mu lisiti saabalabyemu gye bagambye nti abavudde ku East High bw'ogenda kwasanitula bazadde baleeta abaana mitwalo gya 23 owadde ng'ali akawunga ke ng'asoma kibibi anti nga twakkiriza mwana okusoma Bible
tutula nti ntudde mu compound esoma Bible wajikiriza mu online class naye nga bwegamba nti omwana ali awo mukatuliki wa mukristaayo azane Bible ye atudde mu compound agisoma ekyo nga kiri prohibited ninganti kakati lwaki okkiriza abantu nja mukulu Kibazo ebimu ku bibaddewo mu wiiki eno ampuliriza Gasimbagane Ne Bannamawulire Moses oli kumpi semberako nina omuzindalo gwenjagala onyambeko okutereeza kuleeta seba gabaddewo mu wiiki naye mubaddemu ensonga era ekwatagana na byanjigiriza nga Church of Uganda kyasaliddwawo fee mukono diocese yaga nti namulabako ku Twitter ate ye ng'agamba nga bamukootinga nti tetujja kuginenga nti owane nti oluusi bw'oba n'amatama nga galimu ebintu biba bizibu okwogera naye obadde ogamba Ega chiko fuga diocese ya mukono yagamba sebo yesebo boy no rubuto obango oyonsa esomero zirija ku anti kati kyekyo kyande nkugamba nti ab'emukono abakristaayo baayo nga bayita mu lukiiko lwabwe boni baga nti ebyokuga nti abaana abazadde bajje basome n'abaana baabwe n'embuto zaabwe oli lubuto n'okuyonsa but that's wrong kati omwana mu P5 oli mu class oyonsa n'olubuto what message are you giving kuba no tebabakiriza kati ndowooza olaba kati Romushana singa abadde ne waffe ng'ali ku Hassan kibibi yandibalaga ndi mu values education Biblia yo giteeke mu class ndowooza B5 B6 Miss Education years over ne yali teacher wa kibibi nga baganye omwana azadde ogenda okola ebibuuzo baganye olina okumukiriza olisa okumususpendinga mu ssomero naye ko ebibuuzo bya UNEB ebyo bya UNEB olina okumukiriza naga nti kale kumukiriza naye tajja kwogera na muntu yenna wano ajja kutuba yekka era sebo omuwala sebo kyeweerabidde n'ebimu ku bibaddewo mu wiiki nadde ndaba amawulire nga tuli ku nsonga eyo mu bwangu ne Rwomushana omulaba nti omusajja omukatuliki owannamaddala aga nti values zaffe tezikola ki naye jija P5 P6 waliwo mukoma nsimbi n'adenda akabiji waliwo wano Dr. Jemba yagenze ne tiimu ye ne bakasuka head teacher wabwe aliwa ne Makerera awo naye emu ku nsonga gye bawadde but omanyi nze okwawukana ne Rwomushana katono nnyo nzikiriza nti buli mwana yeetaaga opportunity okuweebwa omukisa okusoma naye wakati w'abazadde b'abaana abo n'amasomero mukkiriziganye nti omwana bw'aba ali lubuto mumuleke eyo period azaale mumunaasinge aleke omwana wawaka then akomewo ku ssomero Peter ndowooza ensonga tugiyingiddemu mangu naye ekisooka nga tetunakubeera na kiki kiri acceptable mistakes bulijjo zibaddewo abaana bazikola tutunuulidde bambuto bokka naye simanyi ba John wali ofunyeeko abaana aba drugs mwana omulala n'abamulalu jasi naye wabaawo counseling eyo ekola ki egenda mu maaso naye kino kyafuuse ensonga ne gavumenti neegira mugende muyina obakkiriza biba kati ekinadaga nti n'abanywedde enjaga nti nabo bawe chance songa ndowooza is to protect abaana ab'empisa n'abalala abamu abagudde mu nsobi nga tebategera yes kati you need weetaaga programu endala esobola naye yo church mbadde nkugamba Church of Uganda yo emukono
yagenda nti kikafuwe mu masomero agaffe tuyina values zaffe bw'oba oleesa omwana wuluteri polisi nga bwe zigamba osalewo naye mukulu Kibazo mbadde na mawulire mu education mwennyini nga tuli ku baana okuddayo ne ministry education nayo ng'eyisizza ekiwandiiko ekinene nnyo ngega nti ab'amasomero bonna temugeza ne mujjawo ssente ezo zemwakola ki zemwaliko luli era bwe muba mukikoze be bajjeeko ssente muddeeyo mukole ki essente ezo bajja kuzibajjako mu ttaamu eri eddako zigende zikole ettaamu ejja naye mukulu Kibazo nga tuvudde ku byenjigiriza abaana abadde nga batambudde n'amasomero gaago gaggaddewo eri muliryo lyogeddeko nti abantu bamaze okusasula school fees naye balaga nti amukomeewo mugjewo ki abaana bammwe bintu biganye naye nga tuli ne ensonga gye bawadde baaganye nti abaana baganye okuwera anti era bye I'm told na government where there is agabwe obwerere tebana bana kuweza 50% tana ensonga ekyafuusirizibwa nnyo ey'abaana amasomero mangi turn up ebadde ekyali wansi naye of course eno tujja kumexcusinga oyo then ensimbi azizeeyo straight naye ekituufu kiri nti ndowooza gavumenti ebadde ne mixed messages kubanga eri omuzazi gwena budde nti naye owaayi nze sijja kusasulwa kakati nja kumala kulinda wiiki 2 kubanga yinza okubanga naakasasula jjajja navaayo ate nalangirira ebirala kakati waliwo uncertainty eyo mbutuufu ereetedde but of course ekirala ate n'abangi tebalina ssente ekisooka nti economy olw'okuba ebadde tekola tuli challenged abantu tebalina nsimbi omuzadde ayagala asasula ebitundu essomero nalyo liri extremely stressed liina bills libadde lisasula liina bye libadde bikola nalyo ligamba nti sasulako a substantial amount kati olw'okuba bombi bali mu economic stress abaana abamu basigalayo eka but also tulina betuluzinze in between tubadde twogera ku bafunye embuto eriyo abaagenda okukola nga baatuuka ne bakola ne bagamba nti ye kaabulangane tulina abagenze Dubai mu Emirates nga baagenda ku kyeyo neyo generation nayo tugiruzingiddawo wakati then eriyo abakyusiza amasomero bangi ngaaga nti naye nti nze omwana yali mu P5 kati mutwala mu P7 kati agenda okunoonya essomero aga nti bwe namuzaayo mu Kakande primary school bamumanyi nti yali wano mu P5 kitegeeza kati agende mu P6 ti nze kamutwale mu Kyasanku primary akole P7 nabo mbasinkanye nga bangi kulu Kibazo ndoze ensonga tujja kugiddako bwe tunaaba tufunye omukisa gwe teguze naye tusooke tukiweeyo wiiki esooka eweddeko abaana bagenda kusoma wiiki 14 kati zisigadde 13 tutandike endala mukulu Kibazo ekimu ku bibaddewo mu wiiki eno era y'ensonga y'okutulugunya abantu abakwatiddwa olw'omuwandiisi ndowooza agwa mu muteeko gwaffe gwa media Rukira Bashayija bamuleeta mu kooti mangu nnyo naye nalabye looya we mu wiiki eno nga naye ategeeza abamawulire nti bamutulugunya bubi nnyo naye n'abalala bangi era adde bazze nga baga nti bafuna okutulugunyizibwa wiiki y'emu mukulu Kibazo era tulabye chairperson wa Uganda Land Commission yazze ne bamusimba mu kooti bwabanga okutuli nga abadde involved in robbery akutegeeze bakwagana naye abalala mu bunyazi n'omutulugunya kikyamu naye ate sikitegerekeka naye wona awandiise ebintu obirabako omutulugunya omumanyamuki kumanya ani yamutuma ani yamutuma bino byowandiika ani yabikutuma ani yakulagidde obiwandiike waffeeyo waliwo nywedde nga mpulira bagamba onywaki emimwa bajja gikuuta omwennyango naye nga ekigikuusa naye nga baga nti owoolugambo takola ki tawaayira
kakande oli abakuwa emigo nanaenda otaja ngakwemga nana alituma wewe taja ekikutawanya mu byonna ndowooza ekigambo kutulugunya lwaki kiremeddewo mu ggwanga lino ndowooza y'ensonga enkulu makulu Kibazo mbadde ngamba nti chairperson wa Uganda Land Commission naye leero yalabiseeko mu kooti naye ye yafunye omukisa ne bamuwa beyiro naye abasirikale be basooka okuvunaana bo ne babanga babazizaayo ensonga ya covid mukulu Kibazo nayo ekyaliwo nnyo era sebo weekend mukadde wange you get interdicted that's how pay kubanga luli kooti ya muzza mu office langi adeyo status quo esigale kakati bumutwala n'omucharginga ate bamucharginze obstructing investigation naye malinga nti ensonga ya covid gavumenti erina obuyinza naye mbalenga ensonga ya covid ekyaliwo nnyo tubeere begendereza era weekend omusebo olunaku lweggulo taata wange Hassan Kizito y'omu kwabo yali yatwalibwa mu ddwaliro muziiso olunaku lweggulo ensonga ya covid era naye n'ekisembayo mukulu Kibazo y'ensonga y'amafuta saabaddeyo ensonga y'amafuta mukulu Kibazo weekend efuuse nga nsonga nkulu nnyo era mbadde weekend ministry ya energy leero 14 leero 15 ensonga ministry yafulumiza ekiwandiiko nega nti ekireesa amafuta okubula bateekawo enkola y'okukebera covid naye yebadde ereesa obuzibu naye kati ebimotoka byagandira the other side of the border naye kati bitandise okutambula mpola n'agaana ebifo nga hoyima amafuta gye geereeze nnyo mubeere bagumiikiriza naye gavumenti era ng'ekolaganira wamu n'ab'ebyokwerinda n'ab'obuyinza obulala bajja kutunuulira mu nsonga zino naye ministry n'egamba eya energy si ekwataganya ku by'amafuta nti lita y'amafuta kale ne bwe gabanga gakeereye okujja teyandisusse 5,000 nenzijukira biri ebya school fees bano balungi mu kulegira emiwendo naye ate kwegamba linga abagamba nti mwongeze kubanga bangi babadde bakyali kunnyalu balingiza kuttanka yalinga agamba nti muluddewo tesukka 10,000 ezeki 5 kanawe walukyo alina filling station Gasimbagane Ne kiri kulitiko kutosha ayali kamanda mu Syria kati ate n'agenda mu exile nga gavumenti ya Assad emwekyukidde bw'atuuka e Germany ate ne bamugulako emisango fine oze mu exile ng'odduka naye bwe wali ng'okyali mu gavumenti watulugunya omusango gwamusinze ne bamusiba life simanyi mawulire omukulu Kanabi gasoma naye sewaddewo na kamanda wa land forces naye yadeka Kenya nga mugenyi wa president wa Kenya sewo nago mpulira nti mawulire magandi badi makulu ampuliriza Gasimbagane Ne Bannamawulire mawulire ndoza nenupu naye yade ne retreat ate tulina secretary general deputy simanyi mawulire ago badi nga togasoma deputy habira secretary general oyinza okuleeta olutalo nekelezia mu Uganda yeteekerateekera ono si yasayinira ku baluwa ya loop okutuuza archbishop metropolitan engeri gyendi omusiraamu omukalabanda ntera nnyo okutunula ebintu ebikwata ku muntu wa bulijjo nabo bafunye sebo bintu bya bulijjo n'abaorthodox bafunye archbishop omupya n'amawulire amalala agakyali amapya olwaleero naye nga si malungi ekyotera essomero lyakutta omuliro omwana omu n'afa dormitory yayidde abalala bafunye ebisago naye unfortunately omu yayidde Kawempe katakwe nempewo yafu president vice president jafu ne Kawempe bampeereza Evans Walusimbi ampeereza ne munywanyi wange omulala
Mugume ampeereza ngamba nti abayizi bana bafiiridde mu nabbambula w'omuliro ogukutte essomero lya Kibedi Primary School e Kawempe mu Kampala. So far 2 schools. Very unfortunate. Eri e Kawempe nkyalinda obukakafu naye eri ekyotera lyayidde omuyizi omu unfortunately n'afa. Kawempe bagamba nti bana bafudde. Ate ekyotera banga mahanga ng'ebintu zira waliwo ekitumira ajja. Bino biyinza okuba nga bye bimu ku bantu abantu bazzeeyo naye n'ebizimbe badde obweteefuteefu. Aisha buuza abantu. Ono ayimiridde nnyo ku school fees ba inspector ndozandi badde bayongeramu amaanyi. Abatuwuliriza musiibye mu kyanno mwebale musobodde n'okusiba tutandise. Mwebale gye musobodde okukola. Mukama tumwebaza olw'obulamu bwatuwadde. Peter Ndudde okuwulikikako kagamba abantu nti mbagaliza mwaka mpya omulungi. Mwebale obako. Aisha munkola ya Gasimbagane ekikuyiseeko kiba kikuyiseeko. Alonziriza lwaki omuzindalo n'okubuuza sandibuuziza. Naye njagala kugamba Peter mwebale okumpereza obako obukubagiza n'abanzikiddeko webale nnyo tusaba maama wo mulemerembe. Ekyo kijja kumala. N'ensonga ya minisita we omuto junior minister owa lands siwe yalagidde land board zonna mu Uganda ziweereza report nanzijukiza omu kwe yali chairperson wa land commission sijja kumubera kubanga kati yasomoka namusaba nti sebo yambe eggwanga tuwe list y'abafunye liizi myaka 5 egiyise nangamba nti eyo classified information sebo twandetera bizibu. Era kyandiwala actually Mayanja njagala pushing ensonga eyo. Mukulu Mayanja kyakola from another forum nalabye ekiwandiiko kya Attorney General kya miko 5 pages nga ba-advisinga nga ba-minister ba lands. Ekisooka ku disbandinga Uganda Land Commission. Naga nti kye baakoze kifu befufululufu. It is null and void. Minister taina locus egoba chairperson wa Land Commission. Sure. Minister taina locus eita mirimu ja Land Commission. Segona yali ekibaga. Attorney General yabawandikira ebbaluwa eri very clear n'abagamba temulina locus egoba Land Commission. Ekyokubiri toyina na standpoint eita mirimu ja Land Commission noga nti njiyise njikwasiza under secretary n'abagamba nti oli secretary wa Land Commission abeera accounting officer aine eje mirimu giri n'abanyonyola semateeka ne kyenabadde nebuuza nti ebbaluwa eno tutula ffembi mu cabinet bwonkuba akama wali wabbali omukulu kankuwa information. Tuyinza okugamba nti ebizibu ebyo bizze ku mulembe guno ogwa Nabakoba ne Mukulu Mayanja. Omwami Byenkya gwe yasikira gwe yaddira mu bigere nga chairperson Baguma Isoke chairperson olumu tusoma naye mu kereziya ekiwaatule mukuba akama akubuulire contract ye etenaggwako ne balonda ono naga nti yingira office gwe fuluma ekyo nkinako mu guidance ya Attorney General aga nti president asigazaayo obuyinza obusobola okugoba chairman wa Land Commission provided asasulwa terms ze zonna era yabadde awa minister amagezi nga awa minister amagezi nti bw'oba owulira nga wabadde strong ku nsonga zo wandi approaching the president ye n'awandiika firing instructions naye ate ezo instructions tezikwata ku oli public servant. Semateeka aga nti oli omunene ana actinganga on behalf era kyali aga nti nze ndi mbwa ya mugagga kati simanyi oli omunene ayinza okuba yalagira embwa mu guidance ya Attorney General aga nti obwo obuyinza tebuli delegate. Mbadde kwa information endasebo ku nsonga era ya Uganda Land Commission Antenna ajja kumanya eyali secretary
why Uganda Land Commission ndoza ku biseera bya Mulangira George Mawandachwa Besweri ne Manja Nkangi omusajja yali secretary simanyi oba manyinge gyavaawo yagano kwa appearinga before the IGG ndoza IGG yali either Monda oba muli agonja era IGG naganji kale oba no weremye kwa appearinga ogobeddwa. That's how he was removed. Naganti kamfi bamulimu abanenga sezeko ebyokujewo sijja kujjayo Gasimbagane sijja kusituka mu ndebe omanyi n'omulalu abako byayogera nga birimu amakulu ayi opening eriwaawo si kikulu nnyo bannayuganda bategeere public land erigabibwa eri abantu baki abalifuna ndowooza kikulu nnyo ndowooza we should pick it up from there tukyongeremu kigende mu maaso oyo muliraano awo gobabuuza public land yasinga okumanya public si kikulu nnyo tukifulumyenga mu mawulire kitegede omwaka guno abafune oyogedde kukenda nenzijukira sookwolekeka mbawa mawulire bwe nabadde ishongororo ne baŋŋamba nti toyitaba bwe nabadde ishongororo yes Ishongoro is in Ibanda district. Ibanda district, that's where my mother comes from. Era gye twamwebasiza nanenjogera ko n'abataka naga nti baba gamba kasita mugeza ne mulonda Kyagulanyi ettaka eryogerwako akende eriri eno lye tuliko bagenda kubagobako kabaka agenda kujja aripozesinga ettaka kali Ishongoro obale tokimanyi twabitege obale tokimanyi oli makati ga Gasimbagane ne Bannamawulire. Gasimbagane ne Bannamawulire wano ku Radio Simba. Pira Kibazo mu studios ejikwanjo ya John Kakande Haruna Kanabi Charles Bomushana Aisha Kabanda Mwanga Kivumbi ajja tusanga. Wiki of course baddemu okuzza abaana mu masomero. I think enensonga we've beaten the life out of it over the hell ngabwe bagamba nti the hell out of it. Naye bazeeyo era bagenze but ekyokubiri mu wiiki eno ndabika nabitakikonyeeko wabaddewo controversy mu Kampala wakati wa technical wing ne ba politicians kugoba abatembeeyi mu kibuga na mukwano gwange omusuubuzi omu gwe nasinkana nga musanyufu aga nti finally naffe tujja kukolako abatembeeyi kaba bagobe mu kibuga. Kati ate n'ensanga omulala aina store ye talina dduuka aina store yeesuddeko Kampala saagala kwogera wa exactly weeri naye ye yenga nti abasajja abo batukulira omulimu nti abaana ajja n'agula ebintu n'omuwa ebintu sinaagula n'omuwa ebintu ne babitwala ne babiyiwa ne babitu mbu batusingira ab'amaduuka mbu w'amaduuka omuwa ebintu byo n'amala emyezi 2 nga takusasudde mbono obimuwa olweggulo enkya olweggulo ne bakusasula kati nga waliwo n'eyo controversy ani agavaninga kibatoose wawo governance controversy munywanyi Saalongo Elias Lugwaga trade order mandate ya KCCA bano aba technical and very interestingly aba KCCA idi ne timu ye omumwa bagusibye tekuliko kubonna anyega idi tanakola statement Kisaka mchala Kisaka ne deputy we n'omwogezi we omwogezi yayogera mukaawo katono basirise kati ayogera Hudu Yehudu ani Hussein RCC DC wa Kampala Minsa Kabanda we batandikira naye yakubako ku kigere naye ndowooza along the way
oba yafunyemu amasanda mukamu oba yabadde ki naye avumbeera mu kati John very very briefly bwobeera omusuubuzi kubanga luli nasanga bana abatunda ebintu nali simanyi nti nabatembe owaye naffe otwogererako batugoba mu kibuga omusajja yakatuggula ffe kati tugenda kuliisa abaana olina ngamba mbu baakola oluguudo non-motorized simanyi oba indeed kye baabagamba naga nti wano baakolawo oluguudo ndoza baluyita luumu eno waggulu kanabyogoli eri wansi Yes, luumu baji closing off through. Kati awo kuluumu awo baga boba endowooza yaabwe egamba nti baalufuula non-motorized babakirize batundirewo wawo n'abalenga emincungwa miyembe era naddukayo buddusi nga ngawaayi nyinza okufunira wano raale ndala confusion bwe yajjira bagenda okulukola nga eyali idi mukwano gwo Jennifer ngakiriza abatembeeyi basande okolera ku street eyo nanga abawadde basande nga bajja nabakolerawo kati balukola ne bagobamu emmotoka ne bagamba nti ndoze omukyalo ono wakisa nnyo atukiriza tukolere ennaku zonna naye mukulu Kibazo ensonga eyo ndowooza abakulembera bonna side zonna kitufawe obutakanya bano ba political leadership egamba muyiza mutyo okuteeka mu nkola police ngeeyo nga temutwebuziza nako nga temuzze gye tuli ffe nga bakulembera netutula era Saalongo Elias nga agamba nti no tuli mu process y'okuteekawo ordinance ejja okufuga bino byonna tumanye kubanga ganti bayidawe bayiro etteeka terigamba nti totembeyenga naye ndo lirina ligamba ku regulating anaba particular areas we batembe kabaga nti kati gwo bweno ganti kiririgo basasula n'omusolo nawo bamukyamu naye kyekirese ebyo bayirawo obutembeeyi sijjukira nti eriyo kubanga ne China bweyagendayo nabasangayo n'ebibuga ebirala ebikuze abachina simanyi nnyo osanga nakulesawa ku mutembeeyi on the go mu New York osanga food on the go nga yapakinze kakati ke nojja n'ogula gundi yo on the go abamawulire bakyatundirayo mu China City New York yo bonna bayiwanga ba nabugabo kwegamba bwogamba nti smart city nowe ekifaananyi nti smart city titikwa kubana batembeeyi ato wiyale hudu ndowooza ne banne babanga bakoze but I think the challenge is on governance ani ayina okukola ki at what point so kweka kina kiragiro kyani njagala kutegeera ekiragiro aliko gambya avumbeera Minisita ne baleka DC ye RCC agamba nti eriyo abakulembeze abalonde is it a security matter if it is a then it's a security matter eri abakulembeze abalonde nga Saalongo bibatasobola kwogera ye byalowooza nti ye atali mulonde yalina obuvumu okubyogera era yewaanye nti sebo abakulembeze bankubira obusimu naga nti tukanya nawe naye tetujja kwogera simanyi oba yadde bawaayira naye ekituufu kiri nti yayogedde nti bayidawo nze mbaddeko mu butale mbaddeko mu Usaafi mpiseeyo emirundi mingi kituufu Usaafi eri half full it has always been half naye abatembe twayinza kugendayo ahere nga nzikanya nabo there's no market wandegeya kubanga ye hudu akisaitinga
nti tebaliyo kubanga mwabazimba temuli basuubuzi muli anjawulo kumanya nti kana akatale bwe tukola ekizimbe gali kuoleka nti tufunako enjawulo yenkanawa tebalowoozesa kagenda kukakoleramu n'agenda okugulamu kizibu kyawo kiriki tewali kizibu ewande ekigaana Wandegeya access weri mukukibazo Kampala ono funira ebizimbe byonna ebyakalina bimeka ebirina business waggulu but also Aisha Wandegeya yabalema kuteekateeka aguzaani Wandegeya era nyakutegeeza abatunulira Wandegeya omukadde wali awali Bamuda n'awali akatale ke Wandegeya kaali kasaavinga b'emakerere ng'abaana b'emakerere bajja balekcara ne banywera wano omwenge abaana nga 10 tannatandika waggulu emmere twagikimanga wansi Wandegeya nga wetulya kati abantu ne balowooza nti market weeri naye Wandegeya the value in terms of market ate kati kankuwulire ebintu ebiri successful mu butale obutale bwonna wano across the town never even up country ekisinga okutundamu mmere era ne wali banka ADB okufinansinga okuzimba obutale buno bazimbye justification yabyo nti kijja kuyamba okuwa abalimi obutale kitegeeza nti baba bazimba nga bamanyi nti bya kutundamu mmere ekyokubiri ekiri mu butale second hand clothes mivumba ye item ebbiri ezisinga okuba mu butale obwo era zolaba nti bw'ogendamu wino the item ezitunda kati bano bahooka ba street vendor katunonyozikiriza Wandegeya nga akatale okujjako KCCA okulemererwa okutegeeza abantu ekintu kye yakola singa baasalawo ne batransforming ne bakyusa Nakasero market weri Nakasero kyekola ne kikole Wandegeya abantu abagula Nakasero market balina emotoka balina capacity bivuga ne bagenda banoonya kye baagala gye kiri okitegeera bantu bali balyagenda Nakasero wansi we bayiwa ebintu akiteke Wandegeya baga kaina parking nene nnyo tejulanga ko togenda ngai Wandegeya nosanga wajjude sike katale kenakala kaina parking ennungi twagamba KCCA kaina underground parking Wandegeya yes twabaga weri I'm telling you Wandegeya katale ka Wandegeya kaina parking yes kaina parking mu basement twabagamba popularize this market abantu bakategere kyekali kubanga abantu baffe tetumanyi kulambula agenda exploring ekiri eyo singa omuntu amanya nti wengene Wandegeya nja ku parking ansangawo kino na they will go okitegeera nabino byogamba nti ani anaagulayo omuntu amanya nti kana akatale kali specialized kaina kino na kino people will go for it naye lindako bazimba akatale ne bakaleka abantu befeeko ne kabera disorganized onateka kino wano ne bagula emidaala bo bennyini ate bajeguza bo bennyini ejalirimenti okuba ejabanaku ne baji hiking prices gwo omuntu mutasa jigenda ne jiva ku mulamwa nenga principal ya katale ya Wandegeya yali nunje singa bagiteekamu amagezi baganga bagikoze kuyamba abantu ekiremesa Wandegeya okutaking off by the way Nakasero simanyi nakusono boyitayo naye wandiyiseeyo labe si Nakasero abazungu eyagulwanga abazungu bamwe abasoma kati Nakasero yafuuka akatale akabalimi akalinga owino yafuuka owino eyali parking kati ejjudde katale kabalimi umiyembe michungwa tugende buno butale mmwe nga Wandegeya bano bakibazo tebasaswa agendayo kubanga je jasula byajjo gwebi byogenda omuguzaawo ne jasula je biri mugula naye kasubi noekyo tugamba kinti bwe mba muzimba obutale mulina okwegendereza location eriki access eriki muntu kyagenda okubaamu kyanguya omuntu omuguzi ogendayo ekisinza okugaana abantu okugendayo nsonga ekyokubiri mukulu kibazo lwaki
informal trading efuuse issue kubanga oba nti waliwo big unemployment ng'ogyeko boda Sure. The other big employment sector yeyo informal trade omugendera ki kati bw'ogamba nti ojja itinga hoka Haruna, very briefly. Ngonze Kibazo mbadde ntunano nga kakande ne gundi baswa. By the way, tuyina n'akatale ke bazimbe Busega gali kuwoleka akalemeddwa okutandika tekanatandika naye obweraliikirivu bwange bano abali ku kkubo sibalaba bwe bava ku kkubo kuyingira munda because also our culture fe abaguzi ba wano abasinga obungi naffe tuli problem because twagala kugula ku kkubo wali oyagala kugulira ku kkubo naffe ffe nnyini tulina obuzibu oyagala kuvuga kugenda munda challenge challenge gye tuyina nagiyogerako ne wano luli tuyina kati abantu abalina obuyinza and they believe more in directives nti nja kuwa ebiragiro nja kulagira kankozese ekyokulabirako nti oba Haji Kabanda omugenzi aga nti nsanga mwenna mwatudde dda mu ddiiro nga buli omu yasabye naye n'ekurani ye agiina teyabasanga nga bwe yagamba bakiraba ekiragiro n'akiwa kaakati ne tubeera ne intelligence okukola ki so okuketta naye okutegeera okutegeera kakati ebyo ebintu bibiri bizze bitutawaanya abalina obuyinza bakkiririza nnyo mu directives so okulowooza era ne intelligence esobola okubeera bottom down gwe ayina amagezi olowooleza abatakola ki kati naawe omusuubuzi oli gw'oyogeddeko eyabala n'aga nti nze kati sikyetaaga kufuna dduuka neetaaga sitoowa naye abantu bano abali ku street kakande bayogeddeko abali mu informal sector abatalina mirimu nsobola obbataapinga ye mugezi talina maanyi gali politically naga nti osobola obbakozesa namuganoga nti jangu otwale plastika otambuze okiraba soft power kati bahudu n'abalala bali mu hard power mukulu Kibazo tutambuddeko naye bw'ogenda Istanbul bayina areas nabo ze baateekawo kibuga kinene and it is a smart city era ojja kujoogerako nti wano simanye neerabiddeyo naye bw'ogenda bwoti tewayina njawulo ne paaka gy'olabaawo naye ng'ogulayo empale ani era abannayuganda bangi abamu abagenda n'akasente akatono eyo gye baggwera bw'ogenda Egypt gwotera okugenda mu by'omupiira ataba wali otuuseeyo wafaanana wati toseka bwira abatuwuliriza mbanira ogenda kwogera ku Alexandria oba Cairo Alexandria nzungu nene Cairo old Cairo naye afaanana wano Kisenyi Ramsisi watuukayo naye nga Cairo teyinaako paati ziri smart kati bwe tubeera eno kanabi gy'otambulira nayo anti nze nagambye noonya abantu ba bulijjo nayo manyiyo kubanga bw'otuuka Alexandria tojja kusangayo ate Ramsisi nga taliyo n'ataba tajja kubaayo kuba grade nayo ndala Hudu Hussein yagenda Alexandria ye Hudu Hussein gye yagenda is Alexandria bwe tunaagenda e New York Hudu asanya atambuleko n'abalala awali railway station eyo area yonna abasome bagiyita batya abantu batambula bangi ne ku street ebintu bikola ki naye babatembeeyi baayo vending yaabwe yebeera smart nti n'ebigundi babizimba nebibeera biyonjo naye ng'abantu kwe bali ku street awo wonna bwe bayita ku New York Times square eyo yonna yagalagaana wabeera bize lw'abatembeeyi naye bw'ogifuluma nodda sayidi endala mulimu n'abalala n'obuswiti by the way nabwo weebuli
Ero jabasanga naye abasinga bukola. Kanabi. Kakati. Kyesawukana nakyo. Nzikiriza nti n'ebibuga ebirala eriyo abatembeeyi. Ndi omu kubakkiriza nti ekibuga kirina okubeera organized. It is true. Twetaaga trade order. It is true. Me my only difference with the current enforcement is mutuule mu kisenge. Mukiriziganye mwabafuga Kampala mugambe nti DC Minisita olukiiko lw'aba technical n'omulodi n'olukiiko lwe twakkiriziganyiza this is the direction we will go for this purpose for this period. Atenga ne mayor kiriza Jeyo jenati trade order yetagisera akanti tuli mu process eyokola ordinance lwaki ojambi mukolo Kibazo eyo jenatandikidde nti RCC ya believingira mu directives GC powers yina naye ekyo kyogamba kyenga nti if intelligence nga yetuleadinga okubeera abagezi twanditandikidde ku ekyo nti abantu baffe tubaorganizinga tutya n'oli omusuubuzi tumuleke mu business. Aisha waliko DC wa Kampala ate nkumanyi Aisha tannaba kujja waliwo ekintu kyesitegeera nkutudde siganye naye Kampala ajawaawo okawo wakati wa kikuubo paaka kuba buli omu wajja wateeka amaanyi. Kyenzikanya n'abantu ekisooka kya byonna timing eri extremely poor. Kaseera k'abantu kuyiiya kubeerawo obulamu buli very very difficult abantu okulaba babeerawo batya. Kakati bw'oba toyambye ku bantu babeerawo batya ate tolinya mu kkubo ngeri gye bayiiyaamu. Timing eripuwa tubadde n'obutembeeyi for years emyaka mingi nnyo si kirwadde bwe batakikwatako kati tubadde tugenda kufa. Indeed twagala ekibuga ekiyonjo buli omu ayagala awayonjo naye ddi lwe tukikola n'ekira tukikola tutya. Tulina ensi etannaba kulaga nnyo bantu nti efaayo nnyo ku banaku engeri gye babeerawo. I was in Kenya neneewuunya abasajja bazimbye complex eriko amayumba esobola okuhousinga homesteads close to 5,000 nga bazimbye ku lw'abantu abanaku tituzimbye bajje wano bagisasula mpola eyandibadde nga rent asasule afune ewuwe ku busente obusaamusaamu era ne bazizimba waliwo ezabayinaayinako bazizimbye kati nagenze nenambula complex very very big complex so tetunaba kukola biraga improve the lives of Mama Mboga ulwakuga nti change the lives of Mama Mboga ndowooza wainako watuuse tetulina nnyo kyetukoze kiraga nti ono muntu wa wansi tumufaako nnyo. Nze zikiriziganya ne regulation yeetaagisa ensi ekula na biragiro n'amateeka. Tubadde twogera ne muwalange ku makyanga comparing nga yogera ku ssomero lye sijja kulyogera ku bakulembeze be babiri aliwo neyaliwo naga ono mukambwe nyonyo aja nayomba naye bano bavamu nga tebayita kuza yegedde kinaye leero kuza badatuga naye ng'ayombye oli bwe yagiranga ati wiikeeno mu disappoint zenye munkoze bunye muve wano mugende kati naleta case naga nti bali banona sweet ku ssomero nga banona nyonyo sweet kyekintu ekisinga okutunda ku ssomero naye nga bali a sweet basuula obuveera buli wamu si kyokka balina ekyo ekisigala mu munda kye balyanga chewing gum ne bakistikinga buli wamu kati naja naga nti banange sweet antamye mu managing obuveera bwe mutagira nja kumuweera mu ssomero kabana kantini that's a very big business tebayinza kugikola ki kugijjawo yakera lumu n'agamba from today on no more sweets ne bawera sweet yabagamba nedda mbawadde wiiki emu kubanga siraba kaveera ku ssomero kulema okulaba kaveera ku ssomero no more sweet amona twalonda okuveera ku ssomero gani ti next time Rwanda dayinza ogamba nti no more break kati kitegeeza ti bwe yayogeranga ekigambo nga kyayogera kyategeeza ate ng'akikola. System yaffe gye tukoze tunulira this is not the first time we talk about Batembei border it's not the first time we talk about border tukimanyidde nti government arm eno beyogera kino twalinawo case nga KCCA Jennifer egamba border muveewo nga Uganda police egamba border tokola ki tovaawo bano boogamba nkusaasidde mwanyinaze ng'ogamba tulinde KCCA tule batuule wamu simanyi road mayor akole ki omwajja gamba baveewo leero mulaga ndi baveewo in 2 months such a small thing kibagana okukola ki okukaanya
So tuzimbye system agamba bagenda kuleta be elite commando tuzimbye system nga kyeyogera si kyekola. President Museveni bwe baali batunda akatale ke Nakasero yatula meetings and meetings kati nedda abantu tube empowering tubawa mukisa guno bakole kinakola ne instrument jakola nti abantu beegule akatale kabere kabwe bajja kuva bagaggawale basobola okwewola basobola okukola kipolisi n'efuluma beegule ndaga akatale bwe kati nja akatale kejinda abantu bakatale kafuuka kabo. So what we say is not what we do. No bwe tuyise ebiragiro tebikola ki tebikola nebyo tukola nga ku fire brigading kyova niwe tuzimbye obutale. Nobody goes to study lwaki abantu bakayanira ono gobadde kakatale k'ebusega ne bakakayanira ne tukazimba ne katajjula ne tukola wandege ne bakakayanira ne tukazimba ne tukajjula ne tukola nakawa ne katabera muba. What is the problem? Ono mchala kansembeyo no kazibwe yazimba akatale ku luguudo lwe wane waabwe ngala abantu bali kutaka bikola nazimba akatale nakakola bulungi mpaka leo tekayingira mu ade muntu ogu no abantu basigala wali luguudo ani afaayo okumanya ekizibu kiri ki abantu baagala ki kikola abantu kibaagala okusobola okubeera kyazira omusana ng'okwata omuzindalo muganda wange John Sebanakita John Sebanakita akugambye Aisha ali London agambye nti akatale should be kanjisome building a market should be around the culture of the people, not the other way round. Kati fwe tuzimba naye tozimbira ku culture y'abantu ngawe akatale kakulu organically kati Romshana ngokwata mzindo ombajaisha ayogedde ku Naigaga market emuku examples njiyitako emuku examples abasomesa project planning jibawa lunye eri wano Uganda abasajja bagenda ne basanga abakyala nga bakima amazzi nga batambula kilomita 3 naye etika ekidomola kya liita 2 oba ensuwa najjanga atambula kabasajja abakyala bano bamenyeka babonabona nnyo naga katubazimbire ki Naikondo tubasembereza amazzi okumpi ne webali ne bazimba water points ne bazisembeza ennungi nnyo nga mazzi mangu okujjayo gapampingibwa mangu abakyala ne basigala nga baziyitako ne bakkirira kuluzi bajjanga amazzi ku luzzi agira ne bagamba nti gano galimu omunnyo gano galimu omunnyo gano simanyi tegawooma kunywa ebyo bya kansa tebirimu tegawooma kunywa tegakola ki kati oluvannyuma ndoza Dr. Muhumuzi oyo yawandiika oba bwe mba siri mukyamu ayinza okuba ono wekabale professor w'obwavu yani poverty professor just professor of poverty professor against poverty not professor of poverty omu ku babiri yawandiika aga nti bwe bagenda okuddayo okukola research besanga nti amazzi was a social relief point eri abakyala bano abakyala bakkiriranga ku mugga si kukima mazzi abaana baabwe amazzi babanga bagaleese naye nga we bafunira opportunity ne banyumya ne be-relievinga stress nti kakati yakola amazzi yalina kutandikira ku recreation system eri abakyala bano njagala okwawa katono ka information katono nnyo kubanga tusobola nnyo okusoma ripoota zammwe zemuwandiika water coverage tap water coverage mukulu apedere banne mu national water naye era kofiisi nga bagamba nnyo nti that is deceptive kubanga bw'ojja ewaffe mu lokalite yaffe mu community yaffe tulina tap water ba middle class nga ffe buli mwana tap naye nja kutegeeza 75% eya community eyo ekyakozesa the unprotected well eri ku Nakamiro because they can't buy Charles the water ati nkulu Kibazo
nze mba Rwenshama nakutuma se mutundu n'otazireta ate nze Rwenshama gyenva amazimi yake mekano tagenda Range Rover yafa tukozesa Peter Atulin neko Christmas teyagenda Peter Atulin tosobola kusima 10 feet Rwenshama olw'ennyanja kozi oli ku nnyanja so kata abantu bakyama mu kasakaawo bakayita omukasikizi kati wano mu Kampala tuwezeeko eri kalicha yaffe tulina tuwezeeko kati wema mugamba byetukolere tubikole wano it's okay let's agree well this debate is really very healthy but mbane mutawanya amanya kuzimba binankani wansi permanent building wansi biki but we have a simple way awali akasiki chama that's Rwenshama model kati ye Kampala ye Kampala kuzumba ntambula no busiki mbraba mwe mbraba ni wano nawe muri gira wawo Minisita yali simanyi wewa ye yalaba akasiki walinga ku Serena n'akyama n'akunkumula musajja watu bye mwita ebimuli kama kwanza musafire musajja watu olaba buli omu alaba bibye omulala walaba ebimuli ono alaba kasiki bino bye mwita ebimuli bikinze ndabusiki ye yatwala nayikondo ngaalanja abakyala bagenda ku luzzi mubabonaabona because that's the debate Kibazo gy'oleeta gy'oliko nebanaga nze avudde Rwenshama bwe ntuuka wano nsigale nga ninga bwe mbadde njire Rwenshama oba nkyuke bogenda byambwa wano simanyi bimuli abakyengamba do we change oba nsigale nga bwe mbadde njira because bwe mbadde nvuga wano nga akacupa ofuna okasuka naye navuga muyenga nenonyewe nkasuka nga tulaba the other day I had gone to see Atanasi bw'oli kakasukira mu maaso gange ne bw'olivuga kilomita 10 ne bw'olivuga kilomita 10 bwe nkalonda nvuga nenkuyimiriza nenkakuwa amafuta gali kugwako nina abakasuka ebikuta by'ebikajjo wakati wa Nateete ne Busega mukaveera nenyimirira nembironda nembavugira emabega nembayimiriza ne bagamba ono atuyimiriza agamba ki nenfuluma mu mmotoka nembawo ebikuta byange. I agree, and you see Katube Kibazo in you tebalina embukuli the Kibazo kukumala mu kyeje nange nina tatava wamwe Rwenshama nange nina Kibazo eyo culture kulimu waliwo yagikuteekamu and that's what he's saying tesobola to evolving a culture tujikuze nzo kwesanga yagikuteekamu tezali na directives so oli agamba wo yayina ngambye yagiteekamu yayina ngambye so oli era ekimu ku bye tulakinga actually is a leadership eyina ngambye ngambye has two elements. It has power and it has authority and it has trust. So abantu bakutrustinga ngande yehudu kati ngambi ya hudu eri lacking taina authority taina trust nze kumuzitaro ngande yiye kola kubanga polisi ngoberera kana abinya chali sirwobishana akubandulu naye ngo yaga ntijakola omusajja muleka nyonyola akasikizi kati Kibazo kyembalengeza ko okukolaga abo badeki kike mu Luganda ngambe kasikizi wona wola bakasaka gwe yingira kati John omusajja muleke ni wiki eri wamulemesa okwogera ngeba ati agenda ngaanyize leero mu protectinga senya because this one is you be kati munkola ya muhozi kuba bukubi neka no kwacha so kati so there is in Kibazo oli mu kibuga kye kimu in you mu DNA elwe government osobola okufuna wosula kasasiro you can be organized but in the same you waliwo akyayina mu DNA ya Rwenshama gamba
wano kasuka kasuka banakola ki banayera ani munyiza mubeera muvuga emmotoka mungi I was giving you the example ne mukasuka emmotoka ze muvuga nebye mukola tebifaanagana. You see that DNA must be suppressed. So you must suppress it. Kati ye debate je tukoze eki na olibu lwagamba nti suppressing banaabawo batya. That's why I'm saying all of us should agree now. Charles, awacha mambo yako. The other day drove a car with you. Navuga ne Kibazo nga tubambala kuzikirako baguma. Nga oli wajamu yise. Tuli muleni. Sorry mu jamu. Naye ngolora balwana nnyo ajakole ki amchike muranga Kibazo yagala kwabika. So there is where all of us reach. Tukafena katufuke ki balalu ne tukola jamu. Or there is where all of us become decent. Moloka nezebera mu line ne tambula mpola. That is the Kampala. Sigenda kuvuga kataka. No, I'm saying that way it's a conscious. Na yoli atayina that conscious. Or you know kutimuteka mu. It must be imposed in that person. Now there is no excuse. At least natu kanja. Tola banti nkereye. Bano abawo. You see, you have seen them at 40. Now, kati tabata kubulira bano ntine obyafaayo bya okayise kaki kalike musula vakasiki bitilatri okuzisima wano mu Buganda Mboko. It was an imposed wino chikola lwampaka. Now kati now you go to Nalia, that supermarket ngogenda kuyingira kira bagita ki wakubira omwana esasi quality nayo nga ku those security like cameras wala abakyala n'abasajja abakipakinga omuloka zaabwe ne bavending obutunda you've seen naye bwolaba we bavendingira it's decent. Wano go musajja wo bakubira Joan Kagezi wala yakutundangawo fruits ng'ateekawo ekigaali kye ne mugulawo fruits Kibazo he was his friend, yes. But nga watu ndio laba waliki wali decent. Na ate waliwo atema ebikajjo n'abitemera abantu ne bali ebikajjo ate bibatemye ebikuta n'abirekawo n'abisuula mu mwala. And now imagine you have 1,000 of those in a city. Abayina that mind etasobola kulowooza when nkoledde anentunda Nemvending ebikajjo kanongoseewo. Yes, you see the and that's why I think the debate is one kisasi wembeera abakyala bazimbye wooden shops kungudo. They vend in yellow bananas mwimirawo ne mugula and you see the price decent. Bwogamba nti abo balumbe then I would have an issue. So then you say ntinakawa ebere wholesale mbogoya. Then bano baje bagulewo bakoleki batuuke mu mcha. But to say nti wana wesiweji we followingira Kampala nozo jimaji sewage is supposed to be underground. Now when it rains sewage is above ground etambulira waggulu wait ate obateeke nyanyi webateeka nakati and it was saying kati bana abavu banaabeerawo batya but so the same bavu bali efeces you know that debate is absolutely kutulaganga abatali civil. I think are you better tugamba nti there should be trade order. Yes. Yeah, but you see where you are. That's what you have in town. Katubogende karerwe. Wali ku wakaba wandege wali okofins zebatunda. Nemulago awayinawo kikofi. Nekatwe. Now for you are saying because where the battle of hood is in Bank of Uganda now we are no Sheraton are displaying all coffins. Tebagenda yono nabo. Abo Buganda baina tebagenda yeyo. Nabo bamanya bazigula now where we are kubera. Where we are heading. That also happens in India. What you are talking about? Yes, where we are kubanga bakiriza the Indians do it. Ujakusanga atunda coffin ngali next. Problem is life goes on. Problem is magala kuleta modo ya India kujileta wano and you know how chaotic India is. Ndozo jimaje ngeri chaotic. See all India. It is the world's best democracy. Bogenze Bangalore. John, bogende Bangalore.
ebyo tobiraba John ayogera ku deli John aliata batali Alexandria walabe abakaramoja sineri kairo lyo mulala walabe abakaramoja abasabiriza nga bali Masaka now this bainabye baba wa bangambe ndikati bagenda baspreading basabiriza je baba wa so but Charles hold omanyi enjawulo Charles kyogezako okusisiga is this is terrible okuvendinga mu mbeera eno and we all agree it is enjawulo gye tuyina nti ffe taking an responsibility at the next level and do what nze nga ntambula ne Harun ono mu covid lockup ya so where do they sell some fish ya wesham bagitunda ka Chibuye because you know Chengamba now the argument is atasi ya Rwenshama ye Masaka Rwenshama argument erin toina kuleta smoked fish je akatandalo kayo no kateka mu maso ga Sheraton no Charles you get Charles tetunayawukana nze kyenkwama nti nga tutambula ne kanabi ono mu covid lockdown eyasoka nga basibya abantu awe kasubyawo abantu bali batundira mu luguudo practically wakati ng'osigaza lane emu KCCA nezimba akatale I don't know whether it's the most fitting of markets naye yazimba wakatale yateka wekidala abantu bano ku luguudo babajawo ne bagenda mu katale nga kali close to where we babadde kanabi ono yomu eyali abagulako kasubi kanabi yomu eyali abagulako katale ntambudde naye kanabi ngaga nti ntwala katale because ba movinze ne bava ku luguudo ne bagenda mu katale nze ye order gye noonya sinoonya order egamba ngambye wano sibasangawo kembasangawo emboka ejja kunyooka also organize them. Yeah, but you see, Chogan to organize them, Genda Busega. When you got the same case of Busega. As of now, Batunira Murugud. Okay, Kalika Batunira Murugud, Amen Vugawe. But Nekasasuro, Eremurugudo at Bamurikamu. When you go in the same Busega, Evinyanja, Boanga Bakala, the intestine is regular, Babi Yuamuchi, Mumara. I seen Americamu. No, but you see, I'm talking about your mind state. Where Kakande? Kakando Moairiza. Where? And mainly you are the leader, you are the inciter. Yagalo to Nolire Nensong Endala. Or your Gamba Alikurudo. Waliwa Muriam. Kuba Kampala nayo yayitiza mukuita kuyiya bayina abami abasike mpale mpamve ezo nawe abamu babeera bakiyamani bayenarem abalala simaye bagaba bakolagana ne police ekawembe Aisha bano basavaitingira ku bantu abo nga Aisha akyali mbuyinza yabuvamu kati Aisha people's representative nga bakyayina ngambye kansembeza muzindalo bayina katale kawempe bakayitani Kenyatta kutano kali mu luguudo mu road reserve ya UNRWA yajja ne markinga ngeyagala kugaziya Bombo Road ne bagenda mu office mkwano gwange Aisha we yatulanga nga waliwo n'omulenzi omulala mwerabidde erinnya I think bambi yafuna obuvune bamuwako obwa DC naye nibagenda nibajja nibagaa nti wano katale ka president nibatimbawo n'ebipande bya president biri mu luguudo kati that has nothing to do with trade order, it has something to do with abuse of power. Olwokuba ba abusing power tutuuse level nti tulina obutale we butali obuzibu buli ono be yagambye abe Rwanshama Rwanshama yennyini yayimirira awo naga katale nkaba wadde wano yennyini ye namba emu wigwanga tolinayo wala gogera yagambye nkaba wadde abantu bagambe ki ye yabawa ntimba wadde wana katale kange nakatuma n'erinnya Kenyatta market kesi mukwatako yennyini ayina mukwano gwange ate from my sources naye mukwano gwamuyita Emmanuel Kafoneza Ibanda yasima amazi agenti nazimbira balungi wezinywa ate nateekawo n'amazzi amalala gaazo gali gosima mu kisharala the swamp the kisharala kati the swamp
kate ente nezirekaga n'amalungi gaziwadde gazizimbidde nezisalamu zigende zinywe gali kati nalabye ate za mukulu Museveni mu faamu ye naye yazizimbidde literally nga gana kuziwa glass zinywerako but ngezi ayina okuzikwatira emundu ampuliriza Gasimbagane Ne Bannamawulire eryasimu abagambye the issue of vendors in Kampala. The issues are simply symptoms of the NRA decades of disregard for people-centered policies and planning. Nje oluvanyuma lw'emyaka nga bye mukola tebiri around the people. Oli agambye nti build markets around people's cultures. Kati tunoga bye twasiga. Kapita ng'ogenda nga tonagenda. Abatembeyi bakayana nti mugana ne mbateeka mba street vendors. Bo si ba vendors, bo ba hawkers. Gasimbagane Ne Bannamawulire wano ku Radio Simba. Peter Kibazo mu studio zo zijikwanjulira John Kakande Haruna Kanabi Charles Bomushana ne Aisha Kabanda. John. Yes sir. Kanhandikirewo Haruna eno pet subject ye. Buli lututuuka ku byenjigiriza Haruna abeera very passionate. Era abaamuwa boodi ya Hassan Turabi. Oza yeyoka. Jasokeddeko. Nga ali ku boodi nyingi. Ezamasomero. Era kifole kikubulanga mu mulumbu. Kozo ali musomesa gwe. Kati nze sijja kwogera. Why? Nze anaze yogera na nyinyi. Amasomero g'ekereziya banyime ekifo nga nabakoze eki. Bakwatibwa n'ab'ekisa ne bagamba nti omusajja maskini jangu. Naye Haruna, last week twali wano ne twogera ku baana baddayo masomero, readiness, school fees, ndabye statements nyingi nnyo along the way during the week ku school fees ne yasembeyo ng'eri abridged ngega nti bwe muba mwazi basabye ku luno muzitereke tamwejja tebakola ki tebawa but we've rolled out. So police is confirming Kawempe. Yeah, Kawempe confirmed. Baba twatandise. Some of it bumpy, some of it staccato. Ne okusinzira ku mikwano gyange abali mu masomero, ekisooka nti abaana bali extremely excited. Okudda. That's true. Abaana basanyufu nnyo. Kiraba omwana yakomyewo okusoma ne mugamba how was school? It was fun ma'am. Emyaka ebiri gibadde mingi. Abaana bali excited okudda ku ssomero. Abasomesa feedback endala bakola effort okufuula abaana comfortable mu masomero agawerako. Bwe bakomawo baba receiving bulungi nnyo naddala gano amasomero aga understanding anti eno nayo business babafuula comfortable. Challenges zetwalina wano Romshan ono yalina challenges abaana bagenda kuŋŋaana ate balwadde ate siikibbe ate nagenza okubuuza abasomesa abawerako nti tetunafunayo. It's too early to make that analysis. Yes, outrageous challenges zogamba nti abaana bazze tabbu nga luli lwe twajja but they seem to be finding a way. Twali wano nga Kanabi akayana ku abridged curriculum. Bwe twafuluma studio Mchala Baguma yayogera ne Kanabi National Curriculum Development Center n'amunnyonnyola nga gowulira bali ku simu yange. Ngama Mchala Baguma yakubira gwe nagamba mpaka nabyo nomugamba Kanabi wuno. Naye the bottom line is Munyanko ese gamba nogu ono ye nogu. Kati the bottom line is ministry neddayo nega nti wamu ne NCDC curriculum katugikwatemu ngai bagifunzaamu ne bajjamu ebimu ebitajja kukosa baana era ba rollings out. Kanabi after week 1 do you feel your heart massaged? Ekisooka
mukulu Kibazo twali wano nga bw'ogambye naye bwagenda okutuuka ku Sande nga nze naawe ne Kakande abridged curriculum nga tugiina era Kakande ng'abuuza nti abatalina bakibazo bo banaakola batya lwaki si Kanaabi bagiweereza Kanaabi ndowooza yakola amannya abiri nti abatalina bakibazo bane Kanaabi banaakola batya naye naffe ne tutwala obuvunaanyizibwa ne tugabanako n'abo be twali tusobola they are abridged. Naye wiiki weggwereddeko ssebo nga NCDC ekoze omulimu mulungi nega nti site yino secondary primary mwenna mukole eki mugende mu bijjeyo naye Kanaabi just 1 second omanyi amazima malungi nayagala mukyala baguma ekintu kimu yagaa nti tutegeka tugenda kumakinga sure nti ezze ejja 2 days earlier Mujimba yali ku media center ngaga nti abridged curriculum twagiweereza amasomero gonna gakina but nonetheless yali mufumbiro ku lw'omukaaga ng'atugaa nti olwaleero we luggweerako tujja kuba tugiweereza and indeed she lived by that naye kyovola anakugamba wano nti neewuunya omukungu ava mu ministry najja nga kyazza okuga nti bano bagende ku lunaku gundi bano bagende ku lunaku gundi kati n'ebyo ndowooza nti kangende nnoonye kyennaayogera naye nga tebacoordinatinze naye NCDC nze njebaza era nina abasomesa bambe nalabye batukale kaliculamu bagituwe nammwe mugezeeko kati oba oprintingako page 3 abaana ze banaasoma olunaku ne digital age ng'ogiyina digitali oprintinga yanti Kibazo ofaanananga abasomesa ofaanananga hudu naawe kati bw'oba otunuulira wano otunula onolwenshama tomubala abasomero ago gayina computer Aisha okuregistering omwana wa P7 owa senior 4 n'owa senior 6 mu Uganda tekyaliyo gye bajjuliza lupapula byonna babikolera ku computer ate babikolera ku internet kankuwa information sewe mukulu Kibazo omanyi gwe Uganda eyo ndala anti Uganda ziri otambula nayo saturatinga wani bwogende gulu oba nani oli mubagagga banno Aisha nga yagamba nze abagagga miskini amasomero ago gobulira ssebo bakyajinga yakasente ne bafuna omwana alina ka computer ke najja n'abakolera headmaster yeetaaga baholdinga na bubiriiti obusimu bwalina 75% of the schools in Uganda that's what they do. True. And I wanted to give Kibazo examples gye nalaba mu biseera bya PLE nali soroti engedde mmanyi Kibazo muga nti atambula enjawulo gye tulina naye ogenda atabara n'enama yanja yalinga manjagala nnyo okulaba omuntu ono wa bulijjo yeebimukola bitya twabadde ne John ono era nga tugenda tuyingira eyo ebbali n'akuba n'ebifaananyi eby'amasomero agamu naye nga bw'okoma weeno mugammwe kabojja bamusaawa bulungi nnyo ne bamukola naye nga ne geeti oganti bwe baliggulawo baliyitawa so eyo challenge weeri nti abamu bonna tebalina access kuki naye ekyeŋŋamba balina okusala amagezi mbale nkugamba nti nalaba omusajja nga kweyoga nti yalina ka laptop ke kati mukukyajinga nga yajja n'atula n'anywa kofiye naye nga bwajjuzaamu ki Kanaabi olumu sibeera wa kisa eri abantu bano research emu gye bagenda okupublishing I think omwezi ogujja ntunuddeko ku road data waayo kebera effects za betting mu Uganda. One of the sectors hit terribly mu service sector basomesa aba secondary n'aba primary babetinga omusaala gwabwe betting gaming babetinga omusaala ne baguzanya zaala oyo bamuzanyira ku smartphone ku digital phone okuzanya zaala nayo skill nze kapere simanyi nabwe bayingizaamu bye bateekamu nakukola kino omanya bwofuna sente naki omusomesa y'omu azanya zaala ku simu ajja kujja kugambe talina competence gye bayita hawking
China competence ekolachi downloading teaching material amuwo omulimu. That is being sloppy, lazy and terrible. Oba n'omusomesa oyo gwe bagamba azannya zzaala oli ow'ekyawo ente kapukwata ne Rwenshama togenda na wala Rwenshama inaki simanyi. Actually research done in rural Uganda how betting has affected Peter. Rural Uganda. Nasisinkana abasomesa mu COVID times. Nenkubuulira abasomesa be nasanga nembawo emitwalo 8 ne basanyuka nnyo bagende batandikewo akasobola okubabeezawo chips na buki babeerewo. Abasomesa we're talking about genda wano butamba togenda wala. You'll find that more than 80% baholdinga bubiriti. Tebalina simu zino zokola ki zosereza bali boyogerako bali mu world ndala CNN waffe wano. Okay, ne government ebadde n'enteekateeka kuba manyi egenze ngegezaako okugaba computers ku masomero. Naye challenge endala gye balina ge masannyalaze n'ebintu. Naye agabe gali ameka. That's another question. Agabe gali ameka ga government gabawe. Naye mukulu Kibazo. One secondary school in a sub county. Katina sub county bagenze bazigabana. Obadde obuuza first week nze mu observation yange nzikiriziganya naawe kubanga ne class nziyingiddemu. Ne ntunuulira n'abaana n'abasomesa n'enjogera nabo nti ne government yakola omulimu munene nnyo ng'eyita mu ba DEO ndowooza okupreparinga abasomesa. Era abamu baabategeeza nnyo nti mugenda okufuna abaana kati bayita abaana balina special needs. Nti omwana amaze emyaka 2 gumu kitundu myezi 6 atajja mu class. Omutandika otya okuddamu okumwagazisa ki ekibiina. Naye waliwo ebintu binyinga biri ebizzeewo nti abayina embuto abayina enankani. Nze mbadde ndowooza nti wiiki esooka eweddeko taamu ya weeks 14 tulabe how the first term bwegenda okubeera ng'etambula n'okusika abo bonna. Waliwo district gye nalabye nga bagoba misinde abaana era ziri gye tugambye directives ezitwala oli magezi ga akole nayikonto naye ng'omukazi alaba oluzzi meeting point mukomeewo bajja kubakwata lwampaka amasomero weegali. Abaana abo tulina obbaluwa linga mpolampola tubalage n'obwagazi nti okudda mu ssomero kigasa n'omuzadde mu wiiki eneddako n'ey'okusatu. Nze nkakasa we tunaaweereza wiiki 4 wabaddeko ebutambala kubanga tutambula. Ekizibu kyensinza okulaba Peter. Two issues. Number 1 kasooke njogere ku eyo curriculum eyo gye bakoze ya bridge batuyambeko. Singa batuyambeko ne bajjamu ebitalina makulu. Nabadde Aisha ekisooka nkimanyi kukendeeza ekisooka nti teriyo kisomesebwa mu curriculum ya. Ngenda kuwa example. Kitalina makulu. Ngenda kuwa example. Jimpe. Omwana yali ku ssomero ne babuuza the head of the family ewaka ewaabwe. Nateekawo nti maama ne bamumakinga wrong. N'agenda eka mama kuyitamu nga bamakinze wrong nti omwana najjuzako namumakinga wrong buki. Teacher n'amuga nti kubanga yo omwana amanyi women activist. I'm talking about society engeri gyekyuseemu. Aisha mutuufu. Sibikwate. Omusomesa n'agamba. But also Aisha, my fear with some of those things mbaddeko mu process amendinga curriculum. Lwe banaatandika okwamendinga head of the family mukkirize n'ebirala bagenda byamendinga ate bijja kukola bubi abantu baffe abawerako. Head of the family abireki. There are families that are headed by mothers. Watch mambo yako. Yes. Others are headed by brothers and sisters. You know, the family is headed by dad. By father. That's what they call a family. The other one is not a family. That is in your own setting. The setting is our one. It's different. The family is the dad. Peter, awo nga tufudde bwe kyokubiri. Obuzibu tulina obunene nze ndaba gye tulaga tugenda kufuna abantu abali we should plan for this. Abali semi illiterate bagenda kweyongerako okusinga kujja tuva. Abaana abagenda okugaana okuddayo mu masomero bwe bangi. Senior 3, senior 4 abakuttako ku busente abo simanyi bwe tulagira wano ebiragiro byakuza abaana amasomero. Ojja kulagira kuba primary ne wana basinya secondary babakoze batya because tebagenda kuddayo. Bakutte ku sente bagitegedde bwekola ki bwewooma
and nze nyinako experience olaga nti anti taata nali nsoma kufuna sente bw'oba ne gavumenti erowooza nga n'abagirimu balumiro byogambye biri mama Wamboga Kenyatta agamba atya it is time to change the life of mama Wamboga baani badde nga balowooleza n'oyo omwana tugenda kumukola tutya ekyo kyembadde ekyo eno yandibadde time ya planningira abantu abo so no nabali ab'embuto bandi batadde nze musadde yankobera amabegako nagamba mubeera ku rodi mutuyambe gavumenti etukoze biki abaana baffe betuyigiriza empisa n'okwekuma bagenda kubateeka n'aboononefu mututaase naabo tebandi basudde naye bandi badde babateekerateekera we are in an era promoting a technical schools to promoting a skilling omwana ono kumubonyabonya okudda yagenda atule mu kirasi n'obwana obuto nono gwe bagamba ono wa second ono avuze boda twande batufuna enkola ebatwala mu technical schools zetutaddewo mu bitundu ebyenjawo because we ziri teziri mu bantu Aisha katono nnyo awo njawukana naawe ndi omu kubakyakkiriza nti everyone should be given a chance bw'aba ali willing okuddayo n'asoma nze nasomayo n'abantu abakulu omu mulaba e Kampala yagenda after senior 4 n'atunda amanda kazaawo n'atunda amanda n'amala emyaka ng'ena ng'atunda amanda emyaka egyo abantu bakolanga senior 6 n'addayo mu senior 5 n'asinziira yasinziira emirundi ng'ebiri naye bwe yamala he made it because he was given a chance to go and try. Nze ngamba omwana bw'aba azadde mu senior 4 mu senior 2 mu P7 P6 it has happened. Omwana we tugenda mutta Bishop Sebagala ajja kubatiza n'omwana oyo gwe bazadde omwana ono mu rehabilitating mumuwe chance abeere anasinga omwana we omwaka oguddako ajja asome simutwala muteeko olinga nga nti batekenico tuba tubasome that's the problem naye akole choice nti my choice is to go to a technical school but it shouldn't be as if it were a punishment. Omanyi Petero kati mwe kizibu kya Uganda gwo mukubo nze nalaba wano RDC Mutonyi yagenda ku PTC nasoma primary teaching navaayo neyeyongere yaddangako bagita bati ogenda okusoma ku NTC nava ku NTC nagenda Kyambogo. This lady yava wansi ku certificate, diploma, degree. I think she even proceeded. We have a lot of professors. We have a lot of them. Why do you think go to chairman tuntu mu technical school to mukonde minze? Jukira omwana ono. It should be a choice. Listen to me. No. Aisha, it should be a choice. It should not be that ono yakuze avuze ku boda genda. Petero. Omwana ono choices ze ziri limited kati kubanga ayina obuvunanyizibwa ayina omwana gwayina okusomesa naye in the next 3 years oluvana myaka 3 omwana ono yazadde mwana munne ayina okufuba okulanga mwana gwazadde agenda okusoma ayina obuvunanyizibwa oyina omuteekateeka nti in the next 4 years ajja kubasobola okutwala obuvunanyizibwa bwe omututte assuming takwaki tazala bwakubiri tutunuulya abatulaza tebazala bakubiri otegera omutwala omututte mu span Peter omututte ate mulina nze I have a sister of mine yafuna olubuto olwasooka kitaawe tata waffe yali amuzaala taata omuto nanyenyenyenyenyenye namukambwa yali amujja mu ssomero kitanga agikabala namuzza mu ssomero ng'azadde omwana asooka senior 1 senior 2 nakubawo wokubiri afuna obuto olwokubiri there's gwebali Aisha muli bajeemu muli bajeemu nnyo naye yamala n'asoma olina obuvunanyizibwa nga gavumenti okuteekerateekera abantu abo togamba free choice kati mwemala okufuna olubuto olusooka my choices no I agree they should be prepared are limited and raising into a particular direction ya kutekinga buvunanyizibwa in the shortest time possible eri rudda wanzu Aisha kyaga mu nsonga eno y'okutegekera abantu bagaidinze batya abaana Peter ayaga nti ab'essomero wuuyo tumukuleetedde
Are you aware? Are you aware? Echo kanabi naganya okukiriziganya nacho ekiragira obulagiza amasomero nti receive a nursing mother receive omuwala ali olubuto in that condition because the somero terina na capacity emulabirira. That one I disagree with, but I also say nti tulinayo abridged window jetugaa nti kale onadde yazaale mulabirira omwana then after that bw'aba akyetaaga okusoma kubanga gye bali abaamatiwa linzeemu kkono obwongo akomewo avuge. Aisha linda katono njagala kubawa kyakulabirako waliwo ebifo ono agambye okulira ku myalo abaana b'oku myalo okubateeka mu masomero kizibu okiwulira naye ebizibu ebiva Ekaramoja issue ye yali emu mwabalowooza ne baza nti katutwale emmere tukole ki so kitegeeza nti there are several categories mwe muli n'abo abaana abazadde naye nga bakyayagala okusoma oba ng'olina obba convincing okuddayo okusoma programs ki z'obategekera omwana w'omwalo omwana w'Ekaramoja n'omwana azadde ne muganda wa Aisha azaala owookubiri kuba okuzaala owookubiri kitegeeza nti kakati ogamba nti wenda hembibo we need the seeds on them. Kakati Petero gwe government azimbye technical schools mu buli gombolola jeziri mu district atugamba jeziri technical schools naye kizibu ekiriyo number 1 nti bataddeyo courses ezitalina baana okitegeera bw'obanga otaddeyo technical schools and for years ola abaana tebagendayo ate police ya government egezaako kudivertinga abantu okubajja mu straight line education ogamba secondary A-level university is a policy bagezaako abantu bafune skills. What have you done? Naddala ng'olina challenge eno kati nti olina abantu abasazeewo okukula n'obuvunanyizibwa basemberedde mangu okozeewo ki bawaliriza basomesa twala abaana abo ye ng'alina obwongo obuteekateeka omutesitesi w'eggwanga lino akozeewo ki mu kuteekerateekera ensi ku kusoomozebwa okuli ahead of us okwabatasomya kimala nga babadde balina obuvunanyizibwa okwabazadde nga bukyala abatasomya kyanjagala wano abagenza okukola abavuze boda abahawkins nabafuna sente nga tolwana illiteracy abazadde abaana abawala kati buli mwana yazadde omwana we manya emikisa 8 ku 10 ojja kumwesomeseza ojja kumwerabirira kubanga abalenzi ebiseera ebisinga bebazaddemu basirusiru Aisha abaana b'obulenzi tababazeemu amaka mangi abandi bakazi balabirira abaana kati Gasimbagane Ne Bannamawulire wano ku Radio Simba Peter Kibazo mu studio z'Gikwanjo John Kakande Haruna Kanabi Charles Rumshana ne Aisha Kabanda Charles nzikiza nsokere omukyala Aisha Kabanda yinga mama agambe abalinzi ba leero batiika embuto mu bawala ne babalekawo ekizibu kiba kuba Aisha Kabanda bamama muyingira nnyo mu basajja bataata temwagala babonereze abalinzi tumagala 3 minutes newebemu temwagala babonereza abalenzi and what they call meme tezaza mwojo umulenzi anka rugeri wachi nyankole meme umwana kumukwata meme taba amulenzi so your problem but ngawe gaite wali bisera I don't take alcohol sinya mwenge since when sinya mwenge I don't. Taking it is not a crime. And I'm done. There is a... You don't have to. Now, echokubiri. Rumshana ngamu manyinga anywamu kawaini. Sigara. Oyinza okubanga naye labyo okozesa ebiri wasi. Nyine kizibu kyange kiki. Sinywa sigara. How? Nabiwona ntya. My father yakozesa himself as reference. Na rumshana kubanga nzi. You really want in life into you want in your life into Ringanzi. Wano kumalo fisherman wokoma ye aspiration yo ngamba vandu voze kunyonyi nega nchitono kubera president isi kateneza no kutunulira ki higher horizons nanga therefore boyagala kubera ebyo nga toyagala kubeera nganze omwenge gundekere nesigara nesigara jindekere
that is the value of the parent. But ngasana agenda kwecho, we talked about amasomero kampate masomero batuna tuna setinga so far wakafuna tragedies ibiri ezo kocha amasomero za kawera za amasomero agayide agakuta omuliro si kuocha. The verb you're using is wrong. And we mutyo it's like as if gatandise rero tetufuna ko waves ezo amasomero kwata omuliro. But anyway, let's give it time. Unfortunately talent katwatanise kufira muna na abana inza antena zange zibera wagulu. Now let's go to your curriculum. Ngaza msota Curriculum ne syllabus bogena mu setting esomero oyina head teacher, deputy wa administration na esomero nga dungi and barane deputy academic affairs wamunde director of studies abali mu technical. Kati bobo oyina syllabus curriculum oyina syllabus eyo syllabus yeva mu curriculum anti ngamba ka curriculum then noba ne syllabus. Kati eyo syllabus mwe muba schemes of work, right? Omusomesa kakandi otunulira syllabus yonna nonga by the time omwana wamalira senior 6 senior 5 ne senior 6 mu economics, the whole of this is a scheme of work. Why na kubera we expert arabe the way you have designed the entire scheme of work. Now stretching for time. No stretching for the 2 years. Yes, the time, the weeks, the months, holiday work, abitebyo nanga biri muki. No objective. Byonango we take over. By this time the kids should have learned this, bichi. And by the way, including the system of evaluation. Now, bova ku Kibazo yali dakati. Please. Now, kati bova mwebyo. Bova mwebyo, then atenze sa abdicating anjali. Bova mwebyo, the other the class is supposed to have a class teacher. Ngono yo wa class. If it is senior 5, it is senior 5, you are in charge. Ngoba pip 4. Class teacher. Kati nga teacher azubona abasomesa mu class yo. Oyisa ya amaso. Nola ebintu babikola ki? Oba bintu bigatta. Now, then why not kubera following schemes of work, following lesson plans? These lesson plans zokoze in the whole term. Zigobera the scheme of work and the objectives zitwakola ki? Zetwa salamu. And then you have an inspector. Aita mukula ebintu bitambula musomesa are you moving ebigere babiri then nala state minister yafuuse inspector then kati muyingo issues or supra inspector sebo at least muyingo is a teacher na yo kadushu musomesa I will take it now kati then nobera one inspector wa government ajira mu office ya DO, the inspector of schools. Kujana aita mukulaba now Museveni wajirawo waliwo kyabayita PTA, the Parents and Teachers Association. Ngane teacher ngane omuzadde naye nawo ng'obeerayo nga atunulayo nawo ng'okola ki ng'otunulayo. So where are we now? There is no DO, there is no inspector. Kati ekisigadde n'omuzadde yandabadde atunula yateekayo sente nnyingi ye kyalinze. Why were management committees? Anti ngamba kati omuzadde kyalinze leero essomero omwana yafunye buna. It does not matter buna yabufunye atya. It doesn't matter. Kati that's where we are. Kyekyo twogerako nga tuyingira muno leero mu studio tetutunuulira omwana mu kuyiga emyaka 6 economics yali ayiga yazitegeera oba bo basoma ku topics nya zokka nga bamanyi mu topics nya ebigezo mu bigenda okuba. I can even tell you in European history bwe ntunula past papers I will tell you namba egenda okujja ono Napoleon of the French Revolution eja kuba na the economic factor ingeleta French Revolution, and it will be like this. Kati bofuna examiner na bintu baga kubijja we bya European history what but baga nafute ko ya owagugungu maga ko gugungu. So therefore where the problem yetuina lero is society ya disengages yavuddemu mu education system nejirekera crooks abajikola mu business kati ate nabo balina shortcut ne UNEB ebigezo ebigenda okufuluma ngo reda abina
nga expert agenda okubimakinga ne answers nawe ebiri nga asetya nga jeyo bunaabwe nga abaana bajjula nga akola sente ze. Gasimbagane ne bannamawulire. Disclaimer. Byowulira bigambo bya Rwomishana. Simba. Mukulu. Bigambo ya fefu enna. Bulija kalango. Please kakubi. Bulija kalango kagamba byonna byowulidde sibya radio Simba. Tebogera manya ga muntu. Ekyebuuzibwako. Ebirowoozo by'owulira mu programu eno si bya radio Simba n'abagiddukanya wabula by'abantu kinnoomu weeyongera okuwuliriza. Kubagiddukanya ne Kibazo mwendi. Ndowooza ensonga mukulu w'omusanja aleese nti mu abridge curriculum eyo gy'otugamba ebyo by'omusanja byabadde strike kyeyo najja adanyonyola mweri bagitadde mu nkola. Ekyokuteeka mu nkola bagitadde mu nkola. Omusomesa alina lesson plan okusinza ku silibasi curriculum babina ne documentation awo waliwo obuzibu. Naye ekirala kyenjaga okutegeeza nti ndowooza kirungi amasomero gaguddewo. Naye John tulina n'okubeera ffe omanyi olumu tujja ne tuga nti eno ye blueprint. John abadde mu mawulire no deploying omwana n'agenda mu field nga alina okubeera ne notebook ku macha alina okubeera ne storyline alina okubeera ne angles emwakkiriziganyizaako ajja genda akomewo nga yawandiise ne notes ze n'awandiika story ng'egoberera biri n'akola ki. Naye along the way tutandika okukkiriza nti John ono nti abitegeera biri ayinza okuba nga teyabadde nabyo okutuusa lwe tufuna obuzibu. Eka script eruwa ate yabuze but give and take nti quote yen wagijewa give and take was the forex bureau give and take abantu baffe mu field bukusomesa ebyo babadde babikola bayinza obutabikola ng'ekitabo bwe requiringa naye babikola. By the way chalala when they are publishing books bino betugola cycle 10 nebirala they follow the syllabus okutawanya mwangai kubanze mbigoberera along the way ebyo bye tulowooza nti tebigira abantu batandika okulagajjala n'okufuna obuganda nga bamadeja baabwe tebabigoberedde. Supervisor n'atuuka okujja n'agamba nti owange lesson plan ate omanyi twali n'ekitabo kyogikolera muteri naye ng'omwana aga nti teacher yajja mu class nayimba n'agenda. Mukulu Kibazo ndowooza ensonga issue ezo nkulu nsuubira nti abatuwuliriza kyamukisa mulungi nti ne mikwano gyo abaddukanya ebyenjigiza batuwuliriza kubanga twali kufumba n'okufuna akasimu nemanya nti ndowooza batuwuliriza. Boss, can you allow me say this? Kati essomero lya Kakande azinannyini gwe bw'omala okusolooza mudedu gw'ensimbi from abazadde kyoyagala okukola is to cut off costs. Okiraba so tosobola kubeera na all those technical people lined up nga bwenji kugambye because it's a cost. Kankubulira ekintu kimu sima mukulu Kibazo anangolola naye kyemmanyi nti ne bw'obanga gwe Kakande ng'olina sente ezo ng'okoze essomero lyo nga tewasoma by education tokkirizibwa kubeera teacher. Of course bakuwaliriza education zikuwaliriza oleete omukugu a professional teacher abenga yaliddukanya goyinza okuba director oyinza okuba anything oyinza okuba CEO naye bakusuubira nti gwe tobimanye ebyo omanyi ani agenda to enforce you to ensure you have nti John oyina eddakiika ntono oyogenda maaso. Ekyokubiri nti ebintu bino ebyogerwako ennyo eby'abaana okufuna embuto si bipya. Owaawo nti guno omundi gususse okuba nti abaana babadde waka nga tebasoma naye emyaka gyonna gye tubadde mu masomero ng'abaana abawala bakemebwa oluusi ne babuzibwa ne bafuna embuto. Naye ndowooza nga ekikulu kiri nti omwana ne muzadde we basalawo kiki ekyokukola.
anazaala n'addayo n'asoma oba omwana njoga nti nze bekusoma sikyabisobola tugende mu vocation naki abalala nafumirwawo abalala ne bazijjamu naye omulundi guno ekireese obuzibu nti abaana bangi abafunye embuto okuba nti badde bali waka nalabyeko statistics nesimanya waje bazijje nga ziringa 10,000+ naye nga nenga nti bazikuŋŋanyiza batya nga bagamba nti ndowooza wano Buganda wasinga awamu kwabo basinze okufuna because we are more balanced embuto ekirala nti gavumenti erina obuvunaanyizibwa ebintu bingi ebiri mu biwandiiko mu Kibazo bw'otunuulira bannaffe bali abateekereteekera eggwanga lino mu education aki balina document nnungi mu ebintu ebibuuzo bingi nnyo naye bw'otuuka ku ground ebyo byonna bye byogerwako tebiriiyo ate nga kegamba ndowooza bwe bunafu bw'enfuga y'obukulembeze obuliwo nti kakati kakuwa example ekiri simple John mu rolling out ekiri simple at the point of rolling out USE a radical me mu meeting emu ne bannannyini program nabagamba timumanyi I think this country should privatize inspection of schools gwe n'ogaba standards nga organizations bwe zikola audit nti audit is not every organization is required to have external auditors ne bajja ne bakola emirimu gyabwe ne babawa audit report ne bagenda nali njagala nnyo privatization ya inspection of schools egende ebeere private mukama waisha omulundi ogwo I think it will be good. Our people, Peter, that should be informed by a research. Bebuuze lwaki amasomero ga private schools agasasula ssente ntono abasomesa biseera ebisinga gakola bulungi okusinga agabwe abasomesa babeerawo agasasula ssente nnyingi bwe banafuna ansa y'ekyo ejja kubabuulira inspectorate tugikole tutya mukulu Kibazo kyengamba nti ebintu bingi gavumenti byereese very good ideas but naye nga okuteeka mu nkola obuvunaanyizibwa obwo obukuleka mu nkola zirona ku kkubo kali kankuwa example local governments ezimu ku mirimu gya local governments kwe kuteekawo ebintu nga ebisaawe ebintu nga library ebintu nga obutale naye mbuulirayo mu Uganda wano local government gyomanyi ezimba ekisaawe ezimbye ekisaawe kesisi yazimba yatimu yo yazimba wano ekisaawe yatunda bimeka ate bilioni 12 ate yatunda bimeka yatunda bimeka the contract ampuliriza Gasimbagane munyiza bawuliriza musekera we batagala